abakulembeze b'ensi ez'omukago ogw'obuvanjuba bwa Afrika olwaleero lwe basuubira okusalawo ekyenkomerero ku kiragiro kya nnyini ntebe w'omukago guno era omukulembeze wa Kenya President Kungwa Magana Kamau Wangengi wa Muyiga Uhuru Kenyatta eky'okuyiwa amagye g'omukago mu bitundu ebya Democratic Republic of Congo okuli Kivu n'Ituri okwanganga abayeekera abasuza gavumenti ya Congo ng'ekukunadde nga lumonde mu kikata. Sabiti yewedde Uhuru Kenyatta yalagira amagye ga Namukago gateeketeeko okugenda mu bitundu bino ngakolere wamu n'eggye erya Democratic Republic of Congo okwanganga obubinja bw'abayeekera okuli n'aka M23 n'obulala anti bulijjo w'omuliraano wa Luganda taliibwako nkoko mpanga. Uhuru Kenyatta era yalagira nti amagye gano gajje ebyokulwanyisa ku bantu bonna mu bitundu eby'Ituri ne Kivu ababirina mu bukyamu mu ngeri ya bwakasobeza ng'owekiwalaata atudde mu mulyango nga balya. Ekiwandiiko ekifulumiziddwa gavumenti ya Kenya kinyonyodde nti olunaku lw'eggulo abaduumizi b'amagye mu nsi zinnamukago basisinkanye ne boogerezeganya ku kiragiro kino ebisigadde abakulembeze b'ensi zino be bagenda okusisinkana olwaleero mu kibuga Nairobi ekya Kenya babisalewo nga basalawo ekyenkomerero ku ky'amagye ga Namukago okugenda mu nsi eya Congo. Ensonda zitegeezezza nti President Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa owa Uganda naye agenda kwetaba mu nsisinkano ya leero e Kenya ate oluvannyuma yeetabe ne mu nsisinkano ensi ezaafugibwako Bungereza eya Kyogamu egenda okubeera olwanda sabbiiti eno. Kinajjukirwa nti ku lw'omukaaga lwa sabbiiti eno gavumenti ya Democratic Republic of Congo yayaniriza enteekateeka eno ey'okutwala amagye g'omukago gw'obuvanjuba bwa Afrika mu nsi eya Rwanda okulwanyisa abayeekera kyokka n'ekyogera lwatu nti mu magye gesuubira tesuubira kubaamu magye ga Rwanda era tegageza ne galinnya ekigere kyago mu nsi ya Democratic Republic of Congo. Rwanda ne Democratic Republic of Congo tebakyali nnyamu kimu nga Congo erumiriza Rwanda okuvujjirira obubinja bw'abayeekera n'ekigendererwa eky'okwezza ettundutundu erya Ituri n'Ekivu eririmu ebyobugagga eby'omuwendo nga Rwanda nti eyagala kubibba. Mu nsisinkano y'abakulembeze b'ensi z'obuvanjuba bwa Afrika olwaleero Kenya tekinnamanyika obanga omukulembeze wa Rwanda Deogratias Paulo Kagame Rutagambwa naye anaabaayo ng'egimu ku mikutu gy'amawulire giraze nti olw'olukuŋŋaana olwa Kyogamu olugenda mu maaso mu kibuga Kigali nti omukulu w'e Rwanda ayinza obutaba Kenya. Democratic Republic of Congo okumanya nnyivu nnyo amawulire agavaayo galaga nti ensalo yaayo ne Rwanda baagigadde ng'era yalabudde nti yakusazaamu endagaano z'obwasseruganda zonna zeebadde nazo n'ensi eya Rwanda. Uganda yo yasindika amagye gaayo mu Democratic Republic of Congo bwe yategeeza nti yayina entegeeragana ne Congo amagye ga kuno gagende Congo gafefeta abayeekera ba Allied Democratic Forces abajojo bya Uganda. Abatuuze mu ggombola y'e Butenga mu disitulikiti y'e Bukomansimbi bazuukukidde mu ntiiso musajja akumyeko mukyala w'omuliro n'amutta ng'abaana baabwe balaba. Omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi. Ettemu eryo libadde ku kyalo Butanga bba ng'attiddwa mu bukambwe ategeerekeseeko limu lya Namugenyi myaka nga 25. Kigambibwa nti bba gwalinamu abaana basatu nga ye Kakembo Godfrey. Eyo mu kiro ekikeesezza olwaleero yamusibya akandooya n'amuyiira amafuta olwo n'amukumako omuliro n'afa ng'atunula nga n'abaana balaba. Sentebe w'ekyalo ekyo nga ikalungi Isimayiri Mutebi atutegeezezza nti abatuuze bawulidde miranga kw'ossa okulaba omukka nga gunyooka kwe kudduka bataakirize kyokka basanze omukyala yafudde dda ng'afuuse kisiriiza. Abatuuze ekirungi omwami ono bamusanzeewo era n'akwatibwa. Ennaku ennyingi omukyala oyo gwe bayiyeeko omuliro bambi omukyala oyo ng'afudde kitalo nnyo oluvannyuma poliisi ekomyewo n'ebeera nga pikingawo omulambo nagwo neegutwala era nesasage gye tufunye kyalo kyaffe kikebangawo kubanga esasage yabeerawo ku lw'ebijambiya naye tubadde mukaba yatuyamanga embeera eyatereramu kkone. Poliisi y'e Bukomansimbi w'etuukidde mu kifo ekyo ng'abatuuze batandise okugezaako ogajambula omwami oyo kyokka emubajjeeko n'emutaasa era ku budde buno emulina ng'akuumibwa mu kaduukulu ka poliisi e Bukomansimbi. Kula CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa Mubaraka Sebuufu Junior ndi Bukomansimbi.
Olukiiko lwaba minister cabinet ruddamu okutuula enkya y'olunaku olwaleero okwongera okukunganya ebirowoozo ku kedima akabasomesa mu kibiina ekya yunatu akayingidde olunaku olw'omukaago olwaleero luno yadde nga president Yoweri Kaguta Museveni tibuhabula yabadde abalagidde bayimirize akedimo kano ku lw'omukaaga naye beeremedde eddala nga bagamba nti ensonga zaabwe zirina kusooka kukolebwako. Radio Chabase kitegedde konti kabineti egenda kutuula eyongera okukwasiza ku ministry y'ebyenjigiriza wamu n'ebyensimbi ku ngeri y'okwetereza n'ekyokukolera abasomesa abalemedde mu kedimo nga bagamba nti bakooye okubafuula sekyuka kitaluma ente y'abato. Mu nsisinkano y'abasomesa ne president yatuula entebe, gavumenti yalagira wabeewo akakiiko wakati w'abakulu mu ministry ey'ebyenjigiriza, ministry y'ebyensimbi ne ministry y'abakozi ba gavumenti, kano kaddemu keetegereza emisaala gy'abakozi aba gavumenti n'okulabawo okujja ensimbi ez'okusasula abasomesa baddeyo mu bibiina. Ayogerera ministry y'ebyenjigiriza Dr. Dennis Mujimba ategeezezza radio ya Kabaka Kyabasa ensajja nti entuula z'abasomesa n'obukiiko bwateereddwawo zaakutandika oluvannyuma lw'olutuulo olwa kabineeti olw'olwaleero okulaba bwe banaagonjoola ensonga zino. Dr. Mujimba agambye nti kyokka kitagenda kusoboka kwe kusala ku nsimbi z'abasomesa abasayansi obuwumbi obusukka mu 9 obwabaweereddwa okwongeza emisaala gyabwe nga yunatu bwe yabadde esaba nti we zibeeza okubongeza teziriiwo basooke basale ku z'abasayansi bonna bagabanire wamu. Ono agamba nti ensimbi zino singa zigabanyizibwamu basomesa bonna 16,000 buli musomesa waakufuna ennyongereza ya 5,500 zokka ng'ekyo kiba tekikola makulu mu nnyingiza y'omuntu. Simanyi olunaku lwa public service egenda kuyita yunatu batuule naye ero kabineti ndowooza enkya oba lwokusa naye mu wiiki eno balina okutandika okusinkana senga minisitule y'ebyenjigiriza twafuna obuwumbi 95 mu mwaka guno gujja ogutandika mu Julayi. Dr. Mujimba mu ngeri y'emu agambye nti abasomesa balina okuddayo mu bibiina ng'enteeseganya bwe zigenda mu maaso kubanga obudde bw'abaana n'okufiirizibwa binene ddala anti bulijjo enjovu ebbiri we zirwanira omuddo gwe gukala. Akkiriza nti n'abaana abasomesa abanaani sayansi beetaagisibwa mu ggwanga naye ekiseera kitulimu kati mu by'enkulaakulana twetaaganya basayansi n'olwekyo gavumenti bataddeko ensira naye tekitegeeza nti abatasoma sayansi oba abatasomesa sayansi si ba mugaso. Wabula Asha Wilson Owere akulira ekibiina ekirwanirira abakozi mu mukago ogwa Notu agamba nti baakulwana okulaba nga gavumenti ejjawo enjawukana mu nsasulwa y'abakozi baayo nga terina kuteeka sira ku kiwayi kimu bumu kyokka bwe kiti. Gavumenti egezaako okulaba nti eyawula abasomesa naddala abakozi okubeera nti ereetawo confusion wakati mu bo ate kati kyetwagala kulaba nti abakozi bombi babeera bumu badenfayinge ani mukyamu mukyamu ye gavumenti kati bo tebakitegeera naye kati bagamba sayansi ate abakozi kwegamba baleesemu okweyawulayawula mu bakozi ekibi nnyo gavumenti erekeraawo okukola ekintu ng'ekyo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyo akutuusibwa ku nana habo mouthwash okukuuma akamwa ko nga kayonjo senyesa nana habo mouthwash ozize amannyo okulwala okunyenyeera n'okuvaamu olusaayisaayi nana tumukomezaawo mu ccupa empya enyigiddwamu ekigambo nana wansi ne mu mbiriizi kakasa nti oyo alambiddwa bw'ato gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna yawandiisibwa National Drug Authority nga bali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazito yemfazo nezifuno obuwomi obusukulumu sako Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chaiwe dekende na yena afuno obuwomi obutagambika byakakasibwa UNBS ngabiri maduka gonna. Kimenya mateeka omuntu yenna okulinnyirira eddembe ly'omwana mu mbeera ey'okumulumya oba okuweebuula ekitiibwa kye nga munnamateeka Jackson Musoke bw'annyonnyola. Mateka ga Uganda teke lifuga abana jalita Children's Act kawaido namba 3 kaleta welfare principle yembera omwana jayino kuzibamu obulungi mu mbere nnungi nga tabonyabonyeze dwanga tayisiddwa mu bintu bibi. Omwana mateka ga Uganda tumudefining okuva ku mwaka 0 paka ku myaka 17 n'emyezi 11 oyo ye mwana. So ekintu kyonna kyonna mateka ga Uganda ekisobola okukolebwa nga kiswaza omwana obanga kimulumya omuntu yenna obojja kusibwa wansi wa mateka ga Uganda.
Abakozi chikumi asatu mumu nana ababadde bakola ku farmu ya President Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa ekikuuma ddungu ku mugga Katonga ngeri wakati weye kasozi neye kisozi bedimye nga bagamba nti bakoye okubasasula nga suna sasula abaziba ne batalaba yadde ku munwe gw'ennusu. Abakozi bana ababadde bakola ogw'okusaawa ebisaka saako n'omuddo obuswa n'omujaja bagambye nti bamaze ennaku nkaaga nga bakola naye nga tebasasula so nga basuubizibwa okuweebwa buli lunaku omutwalo gumu nga bazifuna buli luvannyuma lwa ssabbiiti bbiri. Abakozi bana abasinga bava mu bitundu by'ekasozi Lutunku saako n'ekikuuma ddungu n'ekisozi mu disitulikiti eyesemba buleko n'abatono tuna abava e Kampala nga bagambye nti mu bbanga eryo basaaye n'okulongoosa mayiro namba nti kyokka mukama waabwe yabawa omulimu bikanyire Sande kyakabaale buli lwe babadde bamusaba ssente nga bajuliza jjojjuuzi. Abakozi bano nti nabo kwe kusalawo beedime nga baagala omukulembeze wa Uganda era nannyini faamu eno Muzeyi Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa abasasule kubanga nti nabo bannannyini nyumba mu basula batandika okubatiisatiisa okubagoba mu nsonga n'abaana baabwe tebasoma baabagoba. Tunakolayo mwezi mulamba sente tuzifuna nga tuvudde banandiro dibali mutugwa baganya abaana kusomera tebakyasoma. Baagala abasomesa baagala sente kati era abaana batudde tuli awo tubona abona ekyokulya tulina tuli awo fena fena kati Mr. President Kirwagala atuyambe batusasule sente zaffe twava mu kyalo nga tusuubiza nti buli lwa wiiki bbiri alina kusasula sente zaffe tukola tukoze emyezi ebiri emusajja atumye sente bwe tugezaako mu bajja alangirira mu kyalo kyonna nga tugenda omutemuka kati tubuuza omuntu bw'obanja obuziza musango okubanja emyezi ebiri naye abango ba mu nyumba wentula n'ekyokulya sirina naye obwo musajja mugamba ngaali mukutuuzaawuzaawuzaawuza tutwagala ssente zaffe twaokuna obuyana kati awo wakulu ebikwatako batuyambe tuli abantu 18 nze ndi mukozi omu ku abo kati mayiro ewedde mayiro twagikola abantu 18 oli yali afunye batuwa buugi na kawunga oli ada naye nusu bibiri limujuka zinava Kampala okujjera okunoonya sente kawa zino abantu bali wa buli omwaka batune ssente kyandike paati empya tumali kizajimu kitambula naye yo nyininyini ayagaana muntu alinyawuwe yekana kasizana. Ladio Chaba Sensajja weyogeddeko n'ebikanyire Sande kyakabaale maneja waabwe agambye nti naye yaweebwa contract eno okulongoosa faamu ya President Yoweri Kaguta Museveni nti kyokka abakozi bano azze abasasula ku ssente era abadde alinze mukamaawe ajja alambula omulimu ogwakoleddwa olwo basasulwe n'abasaba babeere bakkakka mu beewale ababakumamu omuliro mu ngeri ya kufuuyirira zirwana wakasanke mu lwampanga. Kintikali wechi kinakwata contract kipa abasajja nemba omu limekubadi ya mixtap mwini abasajja na mamu nemba gamba nchi contract kipa tu gambe ndi sente zifu yamba yu pazi tu wangwa omu limunguko zeki uwete ati pakama wange neba gamba nchi katika tu mayo kurabu omu limutu mayo kukwe tigereza obate etuche mwako zetu fasingi kile sente buli mwiki ya nyimba temba sinkana gamba gamba chikenda ma noru mwiki obali nyimba abasa inengeli tawambilina. Katundu kaffe nze nga bwe ndaba tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisiibwa bannayuganda. Embalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogujja yasomeddwa wiiki ewedde nga muyo Minisita Matia Kasaija yalaze nti temwabadde misolo mipya kyokka nga bayongedde ku bungi bw'ensimbi ze bagenda okusaasaanya ekyaleesewo ebibuuzo ku nsimbi zino gye zigenda okuva ate nga bulijjo mazima sabe tegamala nnyonta. Mu bufu obwo abatunuulizi b'ebyenfuna baayongedde okulabula Uganda ku mabanja agagikuma mu bulago nga kaakano ebanjibwa tuliriyoni ezisukka mu 7 bw'ogeraageranya n'embalirira eno empya eya tuliriyoni 40 ng'ebigambo kaakano byogerwa mpola nga akuzaalira omukyala aloga. Wabula mu katundu kaffe kanaka nze nga bwe ndaba tukuleetedde kesi mwakanizi eyamala ebbanga eddene nga ye muteesiteesa omukulu mu minisitule y'ebyensimbi nga kaakano ye muteesiteesa omukulu mu yafeesi eyasaba minisita nga yanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Joseph Lukyamuzi ku mbalirira eno. Budget yasomeddwa weekend abantu balaze obweraliikirivu nti ensimbi ennyingi zigenda genda mu kusasula mabanja kaakati myaka nga 10-15 awo nangoto zabadde bubi twabadde tulina shortage y'amasanyalazi kaakati today we have excess electricity okay so tugenda kusasula mabanja but twafunya mu infrastructure abaana basoma mulago nebra nalala bazikoze yes we are going to spare mabanja
mukuru mwakanizi batu woninga danti nuku kumpika tuise kudeti siri njetuwa ina ukomako ate tucheye ungiro kwe wola utola mantu wali wobu labi yes but take off kende za mawanja and advance wageza uko ye kubanga kati date badeni ya fetu wanjiwa trillions insambu musa tunechitundu kubudget jetu ine yo 40 plus trillion chitegeza ntino wetu wali wakusasula tuweta gaku mpye miyake ibiri ngate tu inache tukola si chitufu mnangi hey, chiri chitia. Sometimes the numbers also hide, I mean, don't come out properly. But, chitia kutere era, maso mga miyaka utano, tukaraka kunomo. Miyaka utano tusuru kuberanga tumaze amawanja gona. Amawanja tuweka mbala, umara wachua mara amawanja. Hii, tutuanja gado kuberanga tutubanjiwa. Nsuzo na, uboyo yagara kukola, uteko kutia amawanja. Mukuru mwakanizi te waliyo mawanja nga tegaina amawanja. Munangi, mbeko, munangi. Aba manje teko kujia mawanza, okola dams, okola infrastructure, yombe kama somero. As long as you have the capacity to pay, what we call debt sustainability, this is no problem. Ukata UAE, tebaina mawanza? You are right. I'm sorry I was wrong there. Vyaka tebyo, orawa personally yavo, niba depending on natural oil. Oil, badina surpluses, that's true. Badina budget is deficit. But we want to get out of where we want to go, so it does not make sense at all. At all. No, just kansasura mabanja gona, mtandike kuzuru. No. Nene chila rube tuwela tukula date service inga tusasura, inga tuteka sende mbajete zo kusasura mabanja, temina rube mtubuli lanti rinuri yawe deyo. Munde jisinga mtugamba tusasura magoba interest. Tugamba, ania ugambe mzuwa deyo. Si, which budget? Mubuli budget tuwela tusasula interest na but na ugambia vuru kanti nzo na uwa USA uwa China zina mwanzi nekati mkulu mwakanizi wali wovu zivu nti tonauli ya mawanga China tuwale bintu aseti za mawanga miyaru Zambia hapane have you just some of mahure ya propaganda chote geza ntika kati wetuna alimu kusasula bana hatu nula butunuzi no countries must pay ama huli da gebi ya mizanyo muma huli da gafaga cha basafama na kutuhusi wako modernity ama jana agarimwe dekende omuli agachi subi tangawizi ne vanilla wanywe dekachaika modernity akawom gasange maduka ne supermarket zona modernity your best choice. Mpaka z'ebika by'Abaganda ez'omupiira ogw'ebigere ziddamu okuzannyibwa olwaleero n'emipiira ebiri oluvannyuma lw'akaseera nga ziyimiriddemu okuva Ssaabasajja lwe yazitongoza mu ssaza Bulemeezi nga 11 omwezi guno bazzukulu ba Mutesasira ab'eddira engo mwe baakubira bazzukulu ba Mutasingwa mpaka ab'embwa goolo 4-2. Olwaleero kusaawa 8 ez'emisana bazzukulu ba Namugera Kakeeta ab'omutima bagenda kuttunka ne bazzukulu ba Woyo ab'amazzi g'ekisasi ate kusaawa 10 ez'olweggulo bazzukulu ba Muyinga ab'omusu bazuzumbe ne bazzukulu ba Ssenjoba ab'enjobe ng'emipiira gyombiri gigenda kuzannyirwa mu kisaawe kya Kabaka kya Baggu ewa Kiso. Olunaku olw'enkya ku Lwokubiri nga 2-1 bazzukulu ba Kafumu abeddira Akayozi bagenda kuttunka ne bazzukulu ba Kabazzi abeddira Akasimba ku kisaawe ekya Kawanda Secondary ate bo abeddira Enkula battunke n'abeddira Enjaza ku kisaawe eky'Ewankulukuku ng'emipiira gyombiri lijja ku ssaawa 10. Doluchiko luteekateeka mpaka za masaze z'omupiira ogw'ebigere luka kasizza nti mpaka za masaze z'omwaka guno zigenda kujibwako akawuwo nga 2-5 lwe lw'omukaaga olwa sabiiti eno mu kisaawe kya Masaka Recreation Ground ku ssaawa 9 ez'olweggulo. Bannantamegwa b'empaka ezisembyeyo abaana ba Pookino kye bazinga Kalya Masaka ab'e Buddu bagenda kugulawo empaka zino nga battunka ne batamani ba Muteesa ab'e Mawogola nga bano bote bawangulangako ku mpaka zino era omupiira guno guteereddwa ku siringisa 1,200,000 eri abo abagenda okuyingira okugulaba. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennono ezaffe eza wano. Abamu bagamba nti erinnya Kojja eriyitibwa ekyalo kya Ssaabaganzi lyava ku kigambo tojja nga olwatuuka omwana w'omutaka Namaabo ow'Emmamba n'ayomba nnyo ne kitaawo olw'obutamuwa mangu kyalo kya kulya.
ekifo omwana wa namaba we yayombera ne kitawe kya tumibwa tojja amakulu nti we batojjera ebigambo naye nga kojja wakabaka omukulu Sabaganzi bwe yagenda okulya ekyalo ekyo erinnya tojja ne likyuka mangu awo ne lifuuka kojja. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 20 omwezi ogw'omukaaga ogwa Sebaaseka omwaka ogw'2022. Mu lwali bwe luti mu 1979 gy'emyaka 43 egyakayita, munnamateeka Godfrey Lukongo Binayisa QC yalayizibwa mu butongole nga pulezidenti wa Uganda omujja ng'adda mu bigere bya Professor Yusuf Kironde Lule. Professor Yusuf Kironde Lule abamusa ku bwa president benyini bebamwefuulira ne bamujjako nga bamulanga obutakya abawulira n'atandika okubajemera nga aluubirira okwetengerera afuge government nga president alina obuyinza. Binayisa yali ow'emyaka 59 era nga yaweerezaako nga ssaabawolereza wa gavumenti mu gavumenti y'Obote eyasooka. Yalayirira ku madaala ga paalamenti ku ssaawa nga 11 era yalangirirawo olukiiko lw'abaminisita oluggya nga lusenseddwa abantu abaalina akakwate ku Obote pulezidenti Yusuf Kironde Lule yali asudde. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Dumuzas Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati. Olwaleero erinnyo eryali omukulembeze wa Congo omugenzi Patrice Lumumba ligenda kukwasibwa ab'oluganda lwe mu butongole ku mukolo ogw'enjawulo Bubiligi. Balize eka ku butaka anti bulijjo ekibaawo kimala ekyenyi ky'omulungi kimala ennyonta. Emily Patrice Lumumba omukulembeze wa Congo omulonde yasookera ddala yatemulwa Ababiligi abafuzi b'amatwale omwaka gumu emyaka nkaaga mu gumu egiyise nga baamutta mu bukambwe nga beekobanye n'abafuzi ba Congo abalala abaatwala obuyinza nga Lumumba amaze okuttibwa nga biwulirwa nti n'omu ku bo yekka n'omubutu seseseko ngebendu kukuwaza banga. Yadenga byasooka kuba byakyama naye oluvannyuma byamanyika nti Lumumba baamutisa masasi n'aziikibwa mu kannya akafunda mwe baamuzuukula oluvannyuma omulambo gwe ne balyoka bagutemaatema obulere ne babusuula mu asidi n'asaanirawo ddala mu ngeri y'okutta obujulizi bwonna olwo ne balyoka baseeka kimwegerwe ngala bikyeseka n'emiti mu kamwa. Lumumba abazungu baamulanga okubaatulira nti baakola kibi nnyo okutwala Abakongo mu buddu ne balabanga tebaamusobole singa asigala mu buyinza naye ng'oluvannyuma kyamanyika nti kamishona wa poliisi Omubiligi Gerard Soweti yamukuulamu erinnyo nga tebannamuziika nga lino lye ligenda okuwebwa ab'oluganda lwa Lumumba ng'ekisigalira kye kyokka ekiriwo. Agavuda mu kunoonyereza wano ku kyapa Safama gagano. Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bazudde engeri ey'ekikugu ennyo ey'okukwatamu abalimba ab'ebbaluwa nga bw'oba okunywa omuntu gw'oteebereza nti mulimba akalipoko olina okumutega kwe kubaako ky'omutuma akole ng'ate bw'omubuuza olwo nno n'olyoka omujja ku mulamwa gw'okulimba. Abayivu abaalina abazadde abagezi ababawanga kazingoonyo bakagaaye bakakase nti ddala tebamekese ku binyeebwa bye babawadde okusekula okunoonyereza okwa luno bakukoledde ku University of Portsmouth e Bungereza okugezesa kwabwe ne bakukolera ku bantu 16. Abooji b'obwongo bagamba nti omuntu alimba singa aba obaako by'omubuuza ate n'omutuma ebyokukola nti okugeza abeeko kyakuweereza ng'ate eno bw'addamu by'obuuzizza obwongo buwuguka ne buva ku kulimba engeri gye buba ate bukwataganye n'ekintu ekirala olwo n'afundikira nga yeeteebye ne kyeyoleka lwatu nti abadde mulimba. Abadde mu mitambo gy'okunoonyereza kuno omugezi ddala Professor Arudat Viriji agambye nti yaddenga abalimba baba bakujjukujju nnyo mu bigambo nti ne balyoka bakkirizisa be balimba naye abasinga bw'obatega obulippo bafundikira ate bo bennyini beekubye endobo nga bye basoose okulimba babijumenyewo ne beeteeba. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Abakulembeze b'ensi z'omukago ogw'obuvanjuba bwa Afirika olwaleero lwebasuubira okusalawo ekyenkomerero ku kiragiro kya nnyini ntebe ow'omukago guno era omukulembeze wa Kenya President Kungwa Magana Kamau Wangengi wa Muyiga Uhuru Kenyatta eky'okuyiwa amagye g'omukago guno mu bitundu bya Democratic Republic of Congo okuli Kivu ne Ituri okwanganga bayeekera abasuza gavumenti ya Congo ng'ekukunadde okuli n'aba M23 yadde nga Congo yagambye nti mbajasa balina okutwalibwayo abaalwanda tebasuubiramu era tebageza bo ne balinnyayo.
Abatuuze mu gombola yebutenga mu district yebukomansimbi bazukukidde mu ntiisa. Omusajja kakkanye ku mukyala wa mukumyeko omuliro n'amutta ng'abaana baabwe balaba. Abakozi 138 ababadde bakola ku famu ya President Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa ekikuuma ddungu kumugga Katonga ngeri wakati we kasozi n'ekisozi beedimye nga bagamba nti mukama waabwe yabawa omulimu tabasasula nga baagala asooka abasasula nga bwe bakkaanya nga bagamba nti bulunaku balina okufuna omutwalo ogumu nga ziina kubaweebwa buli luvannyuma lwa wiiki bbiri naye kati bali mu nnaku nkaaga nga tebasasulwa. Olwaleero erinnyo lye yali omukulembeze wa Congo omugenzi Patrice Lumumba eyatemulwa abazungu nga beekobaanye n'abakulembeze abakongo abalala abaddugavu abadda mu buyinza nga Lumumba amaze okuttibwa ligenda kukwasibwa abooluganda lwe mu butongole nga lyamugibwamu omupoliisi omubirigi wakati Lumumba mu kumutemula. Era nga Lumumba oluvannyuma kyategeerekeka nti baamuttisa masasi ne bamuziika mu kannya akafunda mwe baamuziikula omulambo gwe ne bagutemaatemu obulere oluvannyuma ebisigalira ne babiteekera omuliro nga baabisula mu asidi eyabyokya mu kubuza obujulizi. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.